Nebaleta simanya bitumbu wa amukwanjula yeye tisobusa obwa seminti bwa Arapex style adhesive na abuletera bakadde bazimbe kale bye bimu kwe bye birungi Fiina introduces ani Roja baji baliita Roja mwa muita mukadde mwe mumanyi wali wa choge mbanti agenda kula muzungu mwe mumanyi oba mloza ntera munange bichi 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 mwe mumanyi waka omukolo gwadde simpo nge bya bazungu we bibera ababa deyo bona baba deyo era kati ya bagamba ale nga wabano mulaba patience pays Fiina bamubako omukazi omwami musajja sindi nachigumira atena yamubba nambala nafuna omwami omutufu kusegeza ebibete byala ate bibbe buli omwasi kati omwami aika yaina problem ya chenkugamba so sindi yawonya just I tend Fiina, to tell people I tend to tell people omuntu wangamba mbwera ababbi omwami wange taba wange wange tebali mubba owo mutufu aja omuntu owo abawali we baba akunzi byako kambeko kempisawo we baba akunzi byako sali wo gumadia omuntu nulira rashe rumba America Ah, zebambi njogera byange mpisawo wadi. Mbulira abantu. Ngobadde so specific and serious. Anti mulimu abantu bebabaka abantu nanyiga nnyo. Baba tebamubbi abate yaliwo. By the way, tuigo kuguma. Abantu abasinga obeera onolemera ku muntu n'okola ensobi. Omuntu bambi waba wo Jackson tebamubba. Tebasobola kubako bebi wafe gwomanyi. Nange bebi wange tebasa mubba. I know right. Kaka tubalage nteekateeka. Fiina avuddeyo. Nteekateeka zezo. We have the interview. Simanyo ba zirinazo ready. Zija kujampo la wansongo kumkolo tuino guisa wenyo. Tukube wenyo. Oyo nogola ba ye vice ye secretary general. Ate mukazi mukozi. Mekete. Mukazi mukozi. Mumuvumi demu umanti guwa. Ata imanyi vyo imba guwa. Chwa nemeni na gamba njako nemeda kuo mwemu manjisi mwemu andeta mwemu mzala. Na kola ya bakole le debambi. Katoko otuweko katono for people to see what has happened. What is happening. Kali, tugambye father wa fabaddeyo father mchibi masa tugenda bazi interviews so by the way tuzirinze zituke father mchibi tugereze byade ku mukolo gwa muganda wa fe by the way she deserves that yeah she deserves mwana yona yaise mu binji atobye nnyo I know entala alwanye nnyinji as a woman as buli chimu okay kali bale kakate of course the battle is around the corner na yenga yote tunatuka yo baji tabao kube yenge de bao bana yetu gendo kukube olwali sinza tagenda muzishongende genda kulwasi kasona genda wa shiba shiba na shiba shiba gula yaso yaso yaza mune bibuzo ngo hizo gamba nze gwe babibuza ne nyiga ngamba lati mwemera sindi ani yasi okay katoka bantu ba katoka college tusasuza just today just at what it mfunanga ko you know he's been the victim show omanyo kola show you know jiteka teka bulunyi no teka tekera abantu ngabyo suwira ibigeno